basebo ne banyabo bana Uganda banange mbalamusiza natera komyewo njya kula banyo video za fenga zeto era kunduchi mwebuze nti aterwa achi tibaleta chipya nedda omuntu obo ina kutambira mu ekyo kyomanyi era kyotegeera nze nategeera njuki nganzi nyina bwanjuki era obuddemba na bwanjuki kyogola banti bulikadde ujja kulaba nga mu video zezenjawulo atereraze nanjuki atereraze nanjuki togenda kulaba njuki nzirugabo oba togenda kulaba njuki ya kiragala nedda ati kyogola banti ujja kulaba nga njuki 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 eva kale ekyenjawulo nti nali badde mbalaga njuki enkazi bwefaanana olw'ensajja bwefaanana ne kati oluusi ogenda okulaba nti nga omulimu okyalina munene kubanga waliwo ate emizinga emirala enjagala okugenda tugenda okuteekamu waliwo enjuki endala ez'okusengula akadde kamu ate olaba obudde nti bwefuulafuula kubanga munnaaye ebiseera ebisinga osanga mbudde nga si bwazo ojja kwesiŋŋaana nga zijja kukolako emikolo gy'ekika nga bwe nnyinza okugamba nti omukulu takulira mpya bbiri osobola okukulira ku lukalo naye tosobola kukulira ku mazzi osobola okukulira oba okulidde naye bw'ogenda gy'olaze naye ebaayo kabaka waazo kati ne kabaka ono naye oba olina okumuwa obudde kubanga bino bitonde nga naawe bw'oli omutonde ate bitonzi era byetonda mu ntonda eyabyo kitegeeza naye oba olina okubiwa akadde nga byo bwe bikuwa akadde kuba naawe osobola okusanga enjuki ngeri eyenoonya ebyenoonya byenoonya netakukolako bulabe kale naawe weewala ogituusaako obulabe eremu naye okukutuusaako obulabe neeyanziza neeyanzira.